Nkwanirizaako nnyo mukanyomero k'omukenkufu. Tutambula, tusemberera omusomo gwaffe ekulu amalungi ogwa The Great Sundowner ey'omulundi ogw'omunaana, sente zimera ku miti, era gwe abaddeyo ng'asubiddwa emisomo gino gyonna okuva ku gwasooka, ogw'okubiri, ogw'okutaano, ogw'omukaaga, n'ogwali omwaka oguwedde ogw'omusanvu. Ate tutuuse mu musomo gw'omunaana nga tuzze okuyiga ebintu ebinaatutwala mu maaso. Basomesezza omwaka mulamba nga tuyita mu Prof by Research n'enteekateeka zaayo. Naye kati essaawa etuuse mujje musome. Emisomo mingi nnyo, emisomo giri munaana, naye tugenda tugimenyaamenyako kajalibu katono byonna bijja kuggwerayo mu The Great Sundowner omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 26 okutuuka nga 2 December olondako olunaku lumu. Era nga bwe nabagamba sabbuuni twamulaba gwe tugenda okusoma, tugenda kuyiga okukamula amenvu oba embidde nga tukozesa ekyuma tukola mu kajuisi. Era tugenda kuyiga okukola ebijimusa okuva mu pampa na ninjazi za vermiculite. Abalimi mukaba sizoni, nti sizoni ya musana, sijja kusobola kulima. Ebyo byonna mugenda kubijja mubiyige mu The Great Sundowner. Jukira tiketi za fulumye wezuri wali ku Prof by Research ku ikotolio moro itayo zugule. Mukanyomero k'omukenkufu kano twakwategana ne kampani ya Prof by Research okukutuusaako emirimu egy'enjawulo mw'osobola okwenyigira ne weggobako nawookeerawo obwavu. Omulundi guno Omukenkufu Julius Nyanza akuletedde ekitikko abangi kye bamanyi ng'okutu kw'abakadde kya byamagero nnyo. Ekitikko kino kyatunzi nnyo, naye mubadde n'ekyammwe kino eky'okutale ekibeera mu bibira ekyo oluusi kigendamu ensigo z'obutwa. Abachina bakiyita the mushroom of immortality, ekitikko ekiyamba omuntu okubeerawo. Era Abachina bakiriiridde emyaka mitwalo okusinziira ku byafaayo. Kyovalaba tebafa, tebalwala puresa, tebalwala kansa, tebalwala alusazi, tebalwala bibrain tumor. Era gavumenti yaabwe yatuuka n'esalawo n'egamba nti buli mu China yazaala omwana omu, one child policy, kubanga baalya nnyo ekitikko kino ekya ganodama lucidum. Naye nga bizinensi eriwa tugenda kuyiga okulima ekitikko kino mu Sundowner. Era kiki kye weetaaga ng'onaakirima? Twetaaga obukuta bw'embaawo. Buno mubuyina, obukuta bw'embaawo mubuyina, mubuyina mubungi nnyo. Okugamba lulimu abalima oyster mushrooms banoonyanga bisusunku bya pamba, tebirabika kampani za pamba zisinga zaggalaweeka wempe. Kati obukuta buno bw'obufuna n'obufumba nga bwe tunalaba musomo gwaffe The Great Sundowner, nga abanajja ngenda basomesa okulima ekitikko kino, ate tukibaguleko kilo tujugula 5,000, ky'ekitikko ekisinga ebbeeyi mu nsi yonna. N'olwekyo bw'ofuna obukuta ng'omaze obufumba, ng'obuteeka mukaveera ng'oteekamu ensigo era gy'osanga ku Prof by Research. Mwezi gumu nga kikwata. Era bwe kimala okukwata ekitikko kyaffe kino ekya ganodama oba okutu kw'abakadde, nga kifulumya kye tuyita conks oba abaana, ng'otandika ofukirira ng'ofuna akabomba ng'ofukirirako. Jukira ate bino ebitikko tetubisiba ku buguwanga biri ebirala ebyammwe bye mulima ebitikko by'omu buveera, wabula bino tubirimira ku nsaniya. Naye ng'ate ffe tuyina n'ekigimusa. Ekijimusa eky'ekiddo ky'amazzi oteekamu akasaanikira mu liita emu eyakabomba k'amazzi, n'ofukirira nga kigejja mangu, nga bw'olaba wano kino kigeze. Naye nga obeera onegulako obuneguzi ng'onaggyako ebitikko bino bina bikuwa kiro emu, eyo kiro gye tugula 5,000. Ebitikko bino bikola kiddagala ly'amaanyi okuziyiza kokolo atusuza tetwebase. Abantu baffe bangi balwadde kansa, ow'emimiro, ow'ekyenda, ow'amabeere, ow'amawugwe. Mbenya kindeke ki ky'ekitikko kya ganodama oba okutu kw'abakadde oba kye tuyita reishi. Abalala covid yatuyitamu wano, abantu baffe mukama abasaasira ebyabasobako, ne batugenda mu maaso. Naye singa baali banywa ekitikko kino bandibaddewo nnyo, naye bambi tebamanya. Mwemwesiimye nti bino byonna mugenda bimanya mu The Great Sundowner ey'omulundi ogw'omunaana.